olikumukutu gwa Uganda Byogere yonajo sinziro kubate ngo tulaba nyoba lide dala kubizo subscribing o sharing o commenting sakono kuminso mkutu gwa Uganda Byogere tugamba ntina mubuli mbere kola na sigati ya kosa kubo mbulila nsonga sakono kuwa embozi saliza avuli jo nze kakalaamu de answer atha aliku kamera tulisaidize kasubi eno kasubi ya na mungona tuza chali na koko kuseru Uganda mkwano gwa fe atuagala enyo na atakuma mutuagala bwagazi natusiga na muku bifananyi kuyongera okwera bakonti kino Mujuni ya kituwa mungeri emu obendala abajukira obulunje ekifananyi kino twali wa Maama Fiina omukulu no ya chikola Mujuni era ya kinsigira nanga kati echo kigende chiku supporting ku birthday ate omukazi na akisimira ddala omukyala na akisimira ddala katutuna bagenda walanjalo kwebaza ule choche wakola weba nyewa lide dala wajia yo Fiina wajia yo mama ne mama yo mwenyini no mjomo bulunji nebi gamu no biteka ko weba nyewa lide dala kutuwa gala biva organic natural earth product wano yako yamba kwa kuzigula mvili sukari pressure houses basa angiwa kwa access building baga rwe Dr. Sanjiba siziru kwa tenga tuja njaba abata nziwe bziwe bienja ulubeni wade buwezi tiyo solo kwa tengo itayo wali opposite hotel Sojovaro ya kulubaga road wano kwa kunamberi wansu wa screen yao ajikarimu kisa alomba duwa sangwa saidi zika jansi waba wensu ngezitagata ulunji osolo kwa tengo mnoni yako na osolo kwa tenga kuyamba mungiri ye mova endala kujukiza kwa club 7x webusika klabu ya kudigida kuchakala kesa bude wabi ila wensu nga zona zola vanga tezigi nga uweta gokuflu makuke chivuga kampalo ugeno digidide koko bali we chivuga klabu 7x webusika wengkuzigiri ya kafoka mulembe nyo kakava osolo kwa tenga wekwe kila mudala noko maunga biencha olala nga bijia kuwa biancha mwanyumidua mumbera buwetio kujukiza kwa South Africa na kuzo mwezi 15 mwezi ugoa 10 lidia jazmini ajia mchifocha machita kopa mix ronjo kuingira randi bisatu randi bitano randi yon kumitan bana yo mvubuka gubaita King Musadi ku TikTok wobanga otu era chimanyo tugobera ku otenye salamu waka wa fono sebo mugaga Abdulu akunonya Abdulu South Africa wobanga olabye interview eno bana mumanyi King gogena mu TikTok otikamu King Musadi Musadi wobanga omumanyi mugambe anonyeko omugaga Abdulu amunonya yalajja nanga bampa de sente naga naye kangira anteka utumanya bayinzo okunju chayo so anko bakunonya era obola bya ku interview eno go jabuja mu inbox yange no nga anti ntusa ku mugaga Abdul nyakubate amukutusa ko mpola mpola now kanyanya pound shop store banobo batunda bintu biva mu amugwange lya USA USA USD omuli because sewanga engoye ngato bizanyisa byabana omuli piano ba electronics yena yena ngabiri ko original biri ku alali we tugenda ku kanyanya pound shop store otuke kanyanya ku kanyanya ku police post no yambuka kuna Maso Road no kwa kunamba oba wona woli osiro kwa tengo ganti nyagala ku kino bakweze kubifana nyine samples eziliwo ebisigade beja kwata bikutusa ko mpola mpola Mujuni art center we tuli tuli mu interview mam so we tuli naye kwaniliza kwenye mgana yes sir. Obura musebo be. Ochime panana mu anko joero senyi. Eh. Oyo mayina musikechi na era sa china. Mayina musikechi na eto china na yate mba destimanye echo nti mufananye. Banja kutula banja twauli. Achira ka panana banji kuba wali ono muvubu kono. Wali wo muvubu kagwe baita Bobby Young. Yena yena mtu kago na anga racho mfana. Na yango musika na ye anyway wotyo wakati wakati na yate atenze okubye fana nchia joe no senye, yumba mkuliranye with face to face. Bitambula nchia? Hai, bintu, bitambula, sibu lunja ate sibu bi. I know. Eh, tuli yao wetu, tiyo mumbele, nongabo ujimanyi. Naila wetu, li tukua saganye chintu. Eh, mwebale kunsa lako. Mwebale kunsa lako. Awasajia, obalota bulos. Awasajia, bondo, tabalote, kumachia, ne wada musikechi. Ya. Wati sike mungo, patono. Eh, so kutu tani kini wangulu wetu ti. Ono. Yo mkuru yo yenze mwenyini oyo. Yego mwenyini mwenyini. Hey. Mwesokerako. Aha, mwesokerako. Nanchaji. Mwesokerako. Aha. Kati wali ono. Ha, to yeye mama wabana. Oyo, oyo, oyo. Yo na echa liwa nge. Ibra ke Mukasa, ja ono nechi fana nyicho banda. Nechi none. Kumbana chiche. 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 Aha. Tata Michelle. Oyo, Levixon. Bawani. Mwami wa desire. Aha, kasita go choge. Lachite wa mtu yika kuwa no desire. Sa inachite kakwe choku banga. Biari kare tebi nkwata, tebi navera.
Naira bya bitamu. We bale kusima. Neibura. Neibura. Newali. Aha katawo. Tugenze magere. Tugenze magere. Magere. Ah. Yeah. Yo mubanda mubanda wa Kabaka. Ya, yeah. Abamu bamuita his excellency. Abalala bamuita ghetto gladiator. Abalala nenze muita mkwano gwange. Kuba inspiring zenyo. Olewa mu wa musiga ngo sinzira ku kifananyi. Aha, ku kifananyi kwensinzi iranzi. Ya. Nifida wanu. Oyo ndoza mkozi wa TV oyo. Nancha. Nancha Jomi. Ya, yeah. Oyo. Na ya jano ne kifananyi chewe chiri. Bale mje mnone bifananyi bya kuwa. Baje ba binoni. Kakata atoyo, yo muina ke mbozi mpamvu. Oyo naye mukwano gwangali, yeyo mu Bulaya. Naye ye njajiba nyonyola. Aha. Asi si se chonga tetuli wato na ye yo mpamvu kuba tucha inayo bilala betu agalo kulagensi neji tujja byogera mu mpola. Aha. Kata atoyo yo sister wange. Oyo. Oyo. Oyo chali wange yabira mu America. Mita Marvin kati oyo gift sister wango. Yeah. Aha. Aone tugende yo tuinayo muwala wo mukulembeze. First daughter. Your patience. Hey. Yeah. Huh? Aha, yo. Kabwe jumbira mwenyini. Hey. Yeah. Wabusula kwa bendera ya Amerika. Yeah. Hey, bendera chaya kawari wo mwana ajitadeko na yate. Kubana wana vetuvera na mwa neno. Manyibu bagara nye vintu ebe. Na bendera imavega hiyo. Yafe ya wana. Yeah. Kutukena kwa kawari. Poza we, abademuwe. Kare. Hey. Oyo. Ye mchara we. First lady. Okay. Nga minister of education. Yeah. Kare. Wano wetuli wanawo sinzira kubatenga otulaba tuline Mujuni wetu geno kwata tuwaya waya mpola mpola kumirimu jonna yeah. Netulondawo okusiga ebifananyi inspiration wajijawa inspiration eyo kwena jijja kale yali eyo talent yang siku gamba nti waliwo we nalabira abantu ona akisizo bona akola ki wabule eyo talent kubanji je buto njije buto niwa nkupa denga natuka ni incho ngiramu chibaita advancing acha advancing mwao mubyo kusoma na yate nze narinchi ine chitone kufa buto ya ngansiga siga chikutuwa lile na kumeka ya kakati waliwe bifananyi kati ilo sinzira kucho kusigo mwono kusige chiyo omulaba bulabi kutibi hey, nebi nebi ya wasi bade vichari nebi no nabe bade vichari yo ochai na yon mutanda ono mutanda ka, wow. Kakati eno chibaita etu ene ndwalira wakati si esinga yo walione A1 walione A0 eno yekale ya aha aha ezo kakati runo rupapula rwebaita A2 kati runo runtu alire naku wakati wa 5 no mukaga ao okimaliriza ko njinganda bakulinzi nzentera bijja ku internet embijja kusimu waliona abalala babinsindikira ku WhatsApp ne nsiga ngabyao ya naye kati banena abamu baba tebangize oba onti okikola na yate rumu nchija ku mutima ngamba kati ono kabaka wange ya ngaka aha bonabonna olishiwa wabikola tosubira kufukuza wabula mutima luga kansige kansige ono saba saja kaba ke wana bade simaiti ne wansi bichali ye akati we mujide wali wakafana nke munsa nze nsiga nkasaza wali aha ke kano eh kubye babi baba eh abamu bamuita first lady abamu naye wow. Chonacho chiri ya yeah. Nenga yono ke munsanzeko oba chinonyo bata chinonye aha nze sibi food deko naye bwa chitwara ate chansu so chitu so mami babi akantu ko chiri wano mwana ali mu chichi pepeta wow nice baba kakati tugenze ku parliament ono deputy speaker. Oyo deputy speaker. Tayebwa. Wow. Mchala we nabomba ina. Yeah. Ine etu. Eno nayo etu. Mm. Zekale zibiente rotambulira mu etu A3 na yate etu yetero singa mu byonna. Sebo wa manyo mchala. Aha. Kati omulala tuino omukuru. Hey, omukuru kakalaama. Malaye. Yeah. You know. Uganda byogere. Ochipepese. Ya. Jipepese. Eno je baita A3. Ah, katukolenga chiri wano. Kati yo A3 eyo. Ah.
kati yayo A3 yayo entwali ya wakati wena kusatu nebili okujisiga okujisiga wow yeah. Yoyo mukuru kakalaamu Uganda byogere wow yeah. Boy chijukiza no chamanyi yeah. Katukolenga chiri wana kale twali buzima chigenda maize chigende mu frame chigenda bite ka mu frame ebintu ebyo akuba musanze nga tetunaba kubigira naye wetu namalire no gundi owa frame mukubi dainzo kubanga atusa yeah boy ngo tademu yeah tubatta demu yeah blaze kali we bale kusima muganda wa ne nae mama kati kusima onkoze ekintu eh we bale kusima we bale kusima kati tulina yo no mukorono ono farida nakazibwe nakazibwe wow mwasuze mutya ajati assalamu alaykum oli wano ya wali Eh wow. Aja no na kantu kenze mbikolera bo. Yeah. Anna. Ah ebyo mbikolera bo. Ai nego waka ngabunji. Waka ye. Ye wali. Nina no mukuru ngatuvudde kuneno. Ne twambuka ke bajira mitara. Rwanda. Ah, mitara wa maya. Wabira aluwa mu bugu. Kali wanwa neba. Aha, kumulirano. Aha. Kati tu bila nakuchino na simanyi naera bya social media bimanyi bisobola kutambula na akiraba nakyara ke Uganda ewa Mujuni yeah to bimanye ono bamita poka game president we Rwanda yeah myaka abiri plus nga ali mugwanga ya Rwanda afuga kakati eh ono omuzemo ogwo kubiri yeka Fiina mujeko kati. Fiina mutadde wali. Mutadde wali. Kati wali uwo. Nechino ndoza cho obone eche twalira. Eh? Watu na chituka ko. Obonyambeko mukuru ono chimutuke. Nchiso nyera nja chituse. Je neanza muganda. Nja chituse muganda. Nyamugamba. Yeah, neanza. Omusabu de chino. Eh, checho. Mama Fiina chichi ne chilala. Naba banda mbaina. Naba banda mbaina. Chari soliem. Anko si papa. Anko si papa. Naba banda mbaina wo. Anko si papa. Munga ganga budulu nga yetu naba mukola. Ina muku wamba. Mpazo no ya gambia ndi ya govern. Yo. Mena po sigira yu abudune SN Powers. Jemirimu jange. Neyanziza. Neyanziza. Njabiga abibiyo njabitunda. Aha. Kati ninawo no omukuru. Uyo. Omukuru uyo. Besige People's President. Bwe bagamba. Yeah. Ambi. Colonel retired. Yo. No bundu bantu tubuina. Tubuweza tubanabo. Kati tuinayo nono. Adumi lago kutaka. Ya. Mozi. Obe mirimu ya jikwasa ganyana. Bama itani kabako. Yowe majega kutaka. Kachake mirimu ya jikwasa ganyana. Mozi. Inacha umogi lako viinji. Ninayo na umukuru ono. Wanotuba tugenze kasozi kawa hivu. Wane makerele. No deputy chancellor. Yes. Na wangu. Yes, na wangu. Oyo. Abantu mbaina waka tumira na ewa no kata tono neno na yeje baita A3 ono mukwano gwange amida shidi Quest TV aha yoyo tawali tabu ugenza temu ba TikTok bano nabala ba postings ekifananyi kino bana bachi posting banange eno no mumo wa no yeah and delic bachi posting na ichireka ya postinga kuchagundi kuyamuna eh ya chireka kuyamuna ne delic ateke chenza wa wow chenza wa no waka wawe ne yanziza nyo banango no mwana wali we chifananye chirala che nasoko kokora na ila yakola che chimu ile chifananye cho chicha eh walone chino aha ya chiteka yo
Eh bakora nono nayara nabalala balabire ku bano. Yeah, balabire kwabo. Kubaka to olumu tuchiteka yo olumu. Mpozi mululimi lwa tikito ko bayita kwetega. Kuba kwetega. Aha kati tukateka yo tufanane ku bala. Yeah. Omusajja chichiro naye bano bachikola bapo. Bano bo bache bachikola. Bachipostinga naye era mbalinze bano bachikola. Chao. Bachinone mu hard copy. Banate byo mikwano jange abazi onene bacherupi aha mikwano jange netsara one ngamba nange sina chinene nyo chensoro bwa naye okuita mchitone change mutalent eno nange kamba kolere echo ngakwe kusima kwange libo yeah eh kakati neche made mugambo muwaro oyo kale nali nsuddeo talent ngabo bimanyi omanye bintu birwawo okugwa okuguka imini yes, yes, yes. Kakati nze bwe nakirala ne ngamba kirabika ati eganye kanzire mukirala byona nenecha wane ngamba ati kamuveko nkole ebirala tena lyeyo endo kulaba waliwo mbali ba postings akafana nche kakali kamu Nigeria yakasiga ngaka mwana mto na kali karunji sebe nakala banenti amnenga ngamba abana basiga nga wow na ye ono muwala ye na posting yali mukwano gwange ku Facebook ne na comment nganga gamba ni wankuba dengo no artist neta singa Mujuni ekifananyi echo champa amanyi nga mazoche ne ngamba wow chugamba bwenti nange wali yabanzikiririza ensiwe endaba bwetu yo aha kati nenstura amanyi ngamba kanemereko era nakimanyira wo kuva ku echo ne ngamba I belong here on art. So otandika mwaka ki okulaba nga bigenda bigatagatulu aha okugatagata ndoza ntandisenga 2017 nenga waliwo ebyali bichansumbu wamu nenga angira nga nayo okukola kwa serious 2021 ebya serious 2021 otandika okwata ku kasente akapangisa okolera netandika bwe bitiyo sivawo era nga biva mwabo mu bantu benkolera. Ofayo kurenginga sende zokolya kubanze ebyaddala ebimu wabinkolera mu lofiti nabikolera mu lofiti naye esente ezo akasente kabaka akuteza ne tuinawo ngebyasa tumwetano tuinawo byabiri mwetano kwa chiba cha chijukizo chiba cha chijukizo yesebo okay. Now eri abakulaba osoma paka wa nze nsomede kunera tutandikire mu kindergarten ya kindergarten era nasomere ye mito makubaye wafe wali yesomero wali ita twena nasalan primary school je natandikira na yale nenzija polampola nenzija keno nentandikira waneno Kampala wanina bweru ndoze ba wakiso kakati nentandikira wali wesomero baita Green Valley nyenze ko kazo CU era we natulira abo bamanyi nyawo ikazo abo bama bantegera kakati nengenda ku Lugoba High School nensomera yo paka senior 3 ndoza msini ya fao ne nyingira te Kawempero College era we natulira awo nenso kanji umulamu deni ne numba wa YMC wandege kora certificate mu industrial art and design kati wemba dendo ozo kuchongera munji tuse ku diploma nero a corona no yatusumbu wamu na yate tija kugwa tija kugwa yes sir. Okay eri omwana omuto akulabirako bwati alaba aina talent ye eyokusiga naye alaba nga alinga agenda agwa mwama ntamanje chimutwala bisikatira wa era bigatira wa nebikuze nguru ah kakati ebintu bino Ngabwe ntandise nkugamba nti kitone ekitone ky'omuntu ne wosirika ate kyo kisigala kikulumiriza kisigala kikupushinga ogende maso kati oyo gogambye oyo mwana arabire kuffe kuba naffe twali tukusuddewo twali tukoze eki naye ate mu mpola me tugaininga ate amaanyi tugagatharinga ne tuyimuka ne tutambula nenga naye asobola okikwasaganya kuba sibi amaanyi waliwo zinonge mpapula waliwo ezala isi ze twakolerangamu ekitegeera buli levo erike ekintu ekyayo buli levo gyotuukako eba erike ebyayo kakati olupapula olwo ezo ze bayita ivory za beimu
na ya tesi si kwetu hata andikira hazika roba mesi kwetu hata andikira hata andikire no paka ni batu manya na ye echitone cha umu ntirage manyige vyo kusoma tusome no mwana alie ya asome na bazadde era sagara tugire mubana boka na ye na bazadde singa mzei wange yakimanya kino ndi chandi ba chinzo okutuuka eyo wala singa yakitandika konga tuchali singa tuli ndi wala nnyo oshitegera yeah. Nero akubate yakimanya ye nafayo nnyo nsome chitufu che yakolanga na yate nze ngambo okusoma kirungi na ye kitone chikuru so ababana abali eyo tebagwa munyo manyi balemereko baja chikwasaganya wanowokera webuzibira toina ya mulimu mulala sina yo sawa zino mulimu kati ndi mu art ya webuzibira ubukerera mpozi ngangenze ko nga ko nera era nsigala nkola jya wano kuba ni wemba ngenze yo lumu mbangenze mu delivery aha kutwala bifana nye byo na yate buzibira wa kya kwagala ko bambi olino obwangu omuntu omugamba nti ekintu nkyagala muno kubweruti tomuluisa era kiba kyekyo nakwe unyanya nyonyonyo wankolere ekintu kya mama Fiina ekyo ali mai tugenda tani kakugulubana nawo tani kato kwenyola ate mnayo nakuziwedde ate bichi no omani rachi chali wechityo nange numwa nyo nze ngo omuntu bwe ngamba nti omuntu ankolere ekintu ate na atachiteka mu nkole ekyo kusawezo kinuma nyo kata tenze nange banchi feeling ekyo nsonga rachi nze nsoka kubuza ocheta gadi kati bobo cheta aga mu buddo ne manye cho kukolera ne ngamba buno obudde sigenda kisobola obatugire obatusobola okwasaganya ewalala obatusobola okukola ekirala naye nga mu buddo obwo kuba boyogedde ekyo ne nzijukiramu waliwo edda nga nkyatandika bino ebintu bya art nali era nkyali kusomero waliwo gwe nali njagalo surprisinga nga mukolereyo ka art naye nga alowooze kuba nga talent bogimanyi ngero bokitegeera nange njagala vimba mwawo nga ngambe nti omwana nekola akafananyi ke nekagaanamu oshitegeera ne ngamba kanfuneyo artist omulala akanzatire eraba yakakuba naŋŋamba bwe nagendayo naŋŋamba njamuwa 13 naye nga akakwakulizo nzimuweerawo ne nzimuwa kati bwe nazimuwa nebyadda byadda ebyo byenjogera kati bwe nazimuwa ye ndoza naagamba kati kuva bwe namugamba nti njagala roze nti nze nkikoze namanya nti yajja kunkolera mu mpola okitegeera naye bwe yatuuka ngaakatonotono bwekityo tekajja kubaka amaanyi naye bwe nagendayo nagamba ye lwaki tobyekolera nemulemerako kale namulemerako nga nange njagala nkatwaliro lwaki tobyekolera nze nalina tageti yange ate nekirala nanyiiga nnyo zenta zintuteko biki nekifaananyi ntakimpadde okitegeera nagamba byesatire nange nendowooza naye ngamba kanimereko ati osanga nze nakikolanga njagala amulage naye ate nekituuka naye saawa zino bambi mukwano gwange naye ate njifunamu kale kwegamba nze bompa ekintu mbasaagala ate tuddeyo ku mbeera eri omusajja ono gye yampisaamu mba ngenda kikola mu budde omuntu aba alina kutuuka kati nga alina birthday mukolo gwa mbaga memories kizookwatako zowulira zewekabasa kakati memories ezo zona ezisinga nzikola ati musobola kyoba olina okumanya nsobola mugundi zonna oba birthday oba mbaga oba biki byonna kasitanga nina kyendabako nondeetera omukolo nti guguno nondeetera kiri nti ekifaananyi ono yali jjajja wange simanyi yanfaako oba akyaliwo okitegeera nga nawe yagala kantiko kabeereyo buli kimu mba nkisobola Platforms enamba yesimu ne webayinza kuongera okufunira kakati webayina okunfunira ndi ku namba eya WhatsApp eri 750501408 kakati ku Facebook 750501408 njenkozesa yoka pana Facebook ndi ku Mujuni Baker genkozesa Mujuni Baker aha ne ku TikTok naye kwenye Mujuni BK Ads neyanze nyo neyanze genange ndi ambo dinti mu bantu bolonze mu boli mukusiga sigano nange nesanze nga nange ndi muno mwe balire ddala sebo Ibra ke Mukasa jangu ne kifana nchi bakateke
basobola okajjaka batajikutte bulungi mukulu Ibra ke Mukasa sebo Levickson ne Levickson lwaki tumpa nekimutwalira iyo ni munonya no munonya takala nanyiza mukwasiza akaka masu ni munga kuleti de chifana jetofu namuga mbajja kirundi kale tewali buzibu enecho wechiri wali rungujja wanowa wano kasubi wali wabamu abamu basigalanga olumu bagira munta atesimanyo ba edit yo babichi gadgets za fezo nazizo hapo nabaga lachi fanya chwele mu camera ngwendi alaza mu color just into oba sicha pencil si real pencil abamu bwe balooza aha aha ditwina naye te gadgets za fezo tukoze sabi byao baka kasanti real pencil Kali, so President Museveni jangono nechifananyi cho. Me President His Excellency, yachi none. Obakale nze sikuchinona. Ono muntu wabantu ayizo. Awakira atumira abantu bangambe nchimutwali. Ono Bobby. Aha, ne Bobby nayo uyu. Aba abantu basobola okuntumira abantu aga muleta lete ebintu bya. Mama Fiina gena sisinkana kagame, ayinayo summit. Yani badagi mela chulumu. Ate chitufu. Chitufu necho kale atokonye kunsonga. Ayinayo summit agenda Rwanda. Agenda sisinkana president wachi. Baba bagende bagya tikira president wabasawa bagana. Baba baba chinda seye Rwanda. Jana wili anga mwogera anti choga muyama samize. Nani badagi na rumune chifana nchi. Banange mama Fiina nachi mutwali tuyambe mama Fiina mama Fiina tuyambe talimu kati talimu ene rajache aja kauri nego nabo because waka mwina nechi nabo cha fetu chino kuva mu Mujuni BK Arts Uganda ngachigende mitara yes I mean kumulira kale bisimu kale mwebale nyo Mami KAKALAAMU kweyanza nnyo. Amina. Kweyanza nnyo olw'ebintu ebyo. Waliwo n'abaana abalala. Ensima. Kyaganyeyo naye. Tugenda tuteeka mu frame. Mwebale nnyo. Bo wakana mtu siyeza. Obo nkoze ekefujje. Buddawo ne kyekifananyi. Nakiposinga koko ku community ya Uganda Byogere. Ya leku Facebook yange yakakalaamu ash the answer ne chiteka yoko so I think chichi sati ya buruburu okay ah sati ya buru elimo obugune ya buru never blue ana molino obwongo banange mwebale nyo romu kisaguno nokulaga talent eriensi na balala Anange muje tugende mbitone waliona gundi jetu alese kati yeno gain from talent hashtag gain from talent yeno kati jende mukutambuza njagale bunama wange bunensi zonna abantu tudene kugundiza talent okusoma tusomena yate ne talent kinene ate kikulu nacho tukiremereko nze mbe yanza nyo webale nyo nibyonkolere webale kale kulwa kutwa nensi yange Uganda takumira mpira abankumire